tuwaye kwaniriza nnyo webale nnyo okutwegattako oyo na gy'osinziira buli lunaku mbagamba do not think your week was wacky otherwise an eternity sayings are not kubeera more wacky ebintu bitambula bitya eyo nzikiriza awamu bulungi awala bitambula bubi naye mu mbeera yonna nzikiriza tujja kuyitawo tulina okubeera abantu abakakali abayita mu mbeera zonna nzijidde njogere ku kigambo eky'obukakali olwaleero ku bench nina omusajja mubuulizi wanjiri Kampala wano ne mu Uganda amanyiddwa yatandika mpola mpola n'agenda n'atandika ekkanisa mu kifo ekikakali mu Kisenyi n'agituma Christianity Focus Center ye founder era ye yakulira emirimu gyonna egiddukanyizibwa wansi w'obuweereza obwo obwa Christianity Focus Center Bishop David Kiganda olabirira n'amakanisa aga National Fellowship of Pentecostal mu Kampala region ekyo ekibiina kirimu abasumba basoba mu lunaana gwe overseer ebyafaayo byo bingi nnyo binyumira okuwuliriza ebikukwatako owandiika n'ebitabo mbadde sikwanjudde nti oli muwandiisi wa bitabo kino bakiyita batya tough times tougher people be bali waabo abakakali abakakali nabo basiŋŋanibwa mu nsi muno n'abatali bakakali mubabeera ensi bwebaloole ffenna kwe tusiŋŋaanibwa naye sometimes loole negenda okutuuka nga abatali bakakali baafudde nga beyawuddemu nga abakakali bebalamyewo bebafiseewo oli omu ku bakakali That's why ensonga lwaki nkyali mulamu kyekyakutwala mu Kisenyi baakuggulamu ne zooni ennamba eyo njagala nnyo challenges njagala nnyo ebinsoomooza saagala kubeera mu mbeera etansoomooza njagala nnyo ekintu ekinsoomooza kuba kinyamba okukola ennyo kinyamba okugenda ku ddaala eriddako enjiri etambula etyo nungi enjiri tugibuulidde enjiri bwe twagitandikira ogibuulira nze ngitandika mu mwaka nga gwa 86 naye najyegattirako enjiri yali eswaza era nga bugambi ndi mulokole gwoswala abaliwo bonna bakyuka batenda bagandi katondaate n'oyo yayonoonese kwali kwonooneka butereevu kubanga omulembe ogwo mulokole nga yafaanana obubi mulokole yatayambala bulungi mulokole yatambuza ebigere yewebizibu nga kiringa ekitegeeza nti okulokoka equals obwavu oba okulokoka kiti definition abagambi ti mulokole katoyayavuwala we don't expect anything obuvumu mwabujja wammwe babasombabennaku zino abaalokoka ebiseera kaakati ennaku zino enjawulo weeri omuntu bw'ayogera nti si mulokole ate abantu gwe batunuulira bamwewuunya nibaga nti oyo abadde abeerawa bulijjo kuba ennaku zino naatali mulokole omuwulira ng'abwesibako akyesibakoga nange ndi mulokole nange nsabira mubalokole waakiri ajja n'asabirayo nga sitalokokanga naye nga kwegamba katonda akoze nolwekyo bwobuuza ekibuuzo nti enjiri egenda etya enjiri etambudde okuva we yali n'egenda weetaali osumba kati abantu abasoba mu 12-13 zokka mpulira oweereza ne ku rediyo si 13 zokka sebo ekkanisa yaffe abantu baffe engeri gye bajjamu barotatinga rotatins bo beesalira oli n'agamba nti nze nja kujjamu yakumakya olinaga nja kujjamu yalwaggulo olina nja kujjamu yamutuntu ne mu wiiki wakati bwe bato bakola kubanga tulina nezirala nkya ku service wane nakasero waliwo agamba nja kujja Monday ne Tuesday olw'ekika ky'emirimu gye gyakola omulala agamba nja kujja Wednesday ne Friday kati ogenda okapcuringa attendance nga bwe yabadde okugenda okapcuringa data ekkanisa yetoleramu abantu abasukka akakaaga lwakuba bwena tebajja lumu esewo abantu bazudde ki mu kanisa eyo why nga babeeyunira sijja kugamba bugambi nti nkomero yenaetera okutuuka naye ndooza abantu n'okuzuula tebalokoka lwa nkomero yokka nti yenaetera okutuuka naye bazudde nga bikola abantu bakooye okulimbibwa abantu bakooye okubbibwa amasabo bagenzeeyo babasaza emisale ku kabina ku matama ku mikono ne babaamayumba sente bazituta abakazi babeebaseeko buli kintu bakibakoze kati abakoowa be bajja kuba bayibuli ega nti mujje gyendi mweabakooye n'abazitoweredwa kati ye kyaki yalembeka bwete neetega abakooye buli agamba nkoye wala gy'okunsula mu mufulege yalokoka buli agamba ndi nkoye abakazi abangi yalokoka buli agamba ndi nkoye abasamiza okunkuba emiggo nga bagaddewo essabo yalokoka n'olwekyo abantu balina bye bakooye kyekimu ku byama byebazudde ekitabo kino mbale njagala osooka oyongere otunyikiza obubaka wawandiika mu luzungu neoba onookolayo version ey'oluganda simanyi kiri mukubo kijja
abantu abakakali mu Uganda lwache tetunaba kwezula mu bukakali tuwenyoma tuetia ndabanya abantu ne bamugamba ekyo kisoboka naga ati yo kakati twenyoma tuetia exposure yenyine nayo ntono nnyo ekyo kimundu zokulwade wetisinga okubana bwana Uganda abantu batono nnyo abalina kibibali balabye batono nnyo abalina jibali balaze ebigenda maso enzo lunaku lunagama nti Katonda nakira ku macha nambuza nti singa mbadde nkuwadde sente zonna ze weetaaga kirabo kikyo osobola okuwa bana Uganda nawe kyosobola okuva mu nsi ng'ogamba nti ekyo kyonna leka nkikoze ekirabo kye nsobola okuwa bana Uganda mpangisa ennyonyi eziri ku nsi nenkolagana n'abakulumbeze b'amawanga agali mu first world ne bakkiriza okutuwa visa zonna ze twetaaga ne ntwala bana Uganda n'otuteeka ku nnyonyi mwenna ne mbatikka ne mbasasula amahoteri gammwe okulya n'okusula ne mugenda ne mulabako ku bibuga ebitali mu nfuufu omutali kasasiro kwega mu muntu agenda okuvayo obwongo bwe babukyuse nnyo bambi gwanekati omuntu atalina gye yali alaze okusula ekikongoliro okukimugisaawo gw'omukaka alina gye yali alaze n'ensonyi awulira nga zimukwata okusula ekikongoliro mu luguudo n'ekipa ya mineral water omulala wakisula wakiri yakirondawo webali nnyo naye nga kyonna okiraba tekyetololera ku buyivu tulina abantu abayivu bangi abagenze ne basoma ne masters bazina PhD bazina naye bwaba talina gye yali alaze nga talina exposureera takola nnyo njawulo mu ggwanga nolwekyo nze naalitise bannayuganda ne mbamazayo emyezi esatu nga ntwala bwentu bwe nkomyawo bwe njiwayo ne babeerayo ne nkomyawo ne ntwala abalala kasita banyamba ne batalaba nga tetunnalaba tuli mu nsi yaffe etu abantu balina bye batalaba nga biyitirivu waliwo byoyagala okubanenyanga nekyomunenya talina gye yali akirabye alaba lutalo alaba omuguddeko olutalo omuntu omuga toyokera kasooli ku mwala awo oba tokonekite nga toyireeti yo ku mwala alabanga ggwe amuguddeko olutalo ate ekyo mukisombindi abasinga okubyogera be bannabyabufuzi abeewangulira ebifo byabwe okuyita mu bululu kaakati omuntu asubira akalulu mu muntu ono ayokera ku mwala aba n'amaanyi matono nnyo omugalimba wesigiri gyagonja ku mwala kubanga noono gwe bagijisawo aga nti konkaka nkulinze mukulonda okuddako sijja kakuwa onzigisawo baba mu batambudde balabye naye nga booga nti batya akalulu kaakati ate abo baliwa abokyesigiri bana abatya okugamba ku bali abatya kati anti abo abalondebwa bo balabyeko kati abatuliddemu olukwe bo batuliddemu olukwe kubanga na tubasanga ku nnyonyi bulijjo nga kwebalinga gye tugenda nabo bagendayo ne balaba ebintu byebimu bye tulaba fene tuddanga owulira okuteekatambalo ga mukama Uganda nerikyuka naye ate bonna ne babeera happy ennyo kwega ebintu byonna babyerabirira awo ekatwe ku round about ekibuye ne bagamba no we still wanted the same Uganda gye tubadde mboka bayi omusajja ono yabadde Denmark yabadde Sweden yabadde mu America ibamuyise mu workshop egiri talina ki yalabye ekyasobola kukomawo naaga ndi bannange ku mulundi guno gwokka kino kikyuke kati nga bw'otalina sente zitusa ku nnyonyi tuli miliyoni kati kumpi 34 mu Uganda ogenda kukola ki ngenda kukola nga Yesu bwe yakola Yesu bwe yamanya ntasobola tuyola ffenna mu ggulu n'atwala mulundi gumu tulabe eggulu bwerifaanana yalonda abasajja 12 n'abateekamu ebigambo bye byakkiriza n'atandika mpola wakayita emyaka 10 yatandika n'abasajja 12 12 naye at least ndozoolaba nti ensi ensenvula abantu bakkiriza byayogera mpola kati tebakyali 12 bokka nolwekyo engeri gye sirina sente ezo I'll keep talking nja kusigala nga njogera kimu kye nsaba bannabyabufuzi bwe bampuliranga nga njogera oba ku radio oba ku ttivi baleme kungatta ku bannabyabufuzi sometimes bw'ogenda okwogera ku mwala nti omwala gwa wali mubi abantu bagamba alabika atandise politics bw'ogenda kati ati kuba Uganda yine kisibu kubeera ku bya Bible byokka webale nnyo kuba Uganda yine ekizibu Uganda yalwala obulwadde obuzibu nti abantu tebakyayawula politics na development kati fa abamu tuli concerned na development neejjukira nti baagenda ne babigatta nnyo nti buli oyogera development balabanga gw'ayogera politics bagamba alabika atandise olabika asigale nno ku Bible ze Kiganda ayagala naye ku mulongo kati kano yabise omukisa guno mbasabe nti fa abamu bwe muwuliranga twogera development kubanga bwe njogera development mba ntegeeza luguudo oluguudo teluliko munnaddiini na munnabyabufuzi ffenna mwetuyita dokita looya ani faza sheka ffenna mwetuyita ekinnya bwe kiba kitukuba tekisosola nekigamba nti kati kekikube munnabyabufuzi munnaddiini kimusosole n'olwekyo ffenna experience tuyita muzezimu bwaba nga waliwo embeera etali ntereevu
nolwekyo mutusonyiwanga bwe mulaba nga twogeddeko togamba nti balabika batandisa ebyobufuzi ate oba kisoboka amagezi ge twogera mutweyambise mutweyambise kubawadde nga kitera obba bokkako bwe mubeera nga mulonda ba president's advisor nemutwerabira naye ate amagezi go tugalina kubanga walirabidde ku bantu betukulembera we change lives tukwata abantu obanga nsobola okulonda omuntu mu Kisenyi gwenzije ku mwala nga yambadde lugabire nga ne amannyo tagasenyanga nga n'empale yayabika ebiraka nga ne siripa emu ya bulu endala myufu ne muteeka mu maaso gange ne musomesa omwaka gumu n'ayambala engatto n'akyuka n'asenya n'asanira enviiri n'afuna kapito n'asuubula ogenda okuddayo mulaba yasula nga mwala ng'asuubula Dubai ekyo tekikumala okutegeera nti ndi life changer Tera muto guno nyinamu n'amagezi agakyusa abantu. Ekitegeeza mu Kisenyi wakuyigiriza bingi. Nyo. Nyina ebintu bingi byenjiza bye nali simanyi nga sinagenda mu Kisenyi. Nyo. Spiritually, physically, social. Nyina ebintu bingi byenjize. Kisenyi anjigiriza ebintu bingi. First of all nzikiriza nti abantu basobola okukyuka. Bwe nagendera mu Kisenyi waliyo babbi bokka. N'abamalaya abeetunda bokka. N'abatamiiva abanywa okuva ku makya paka ku makya. Otegera ky'ekitegeeza omuntu okuva ku makya paka ku makya. N'abanywi b'enjaga bali abantu babika bina. Bamalaya, ababbi, abanywi b'enjaga n'abatamiiva. Ye kategori y'abantu eyasinga. The category ezaali mu Kisenyi. N'obeesimbamu wakati. Ne abantu ne baneebuuza ne bagamba ne bo bawagudde. Bokkakali buli bw'ogamba. Bakwano bange ne bagamba naye Kiganda ani yakuloze. Ovolu places era gwe wagenze mu Kisenyi. Oba oyagala kugwa. Ne mbagamba bannange nti ka tukkirizeni Mukama alina ky'ayagala okukola. Baakubangayo obuwunga ebiseera ebyo. Bwali ate butono nnyo. Okay. Ekyasingango okumanyibwa mu Kisenyi bw'amalaaya bwokka abakazi abeetunda. Obuwunga zezimu ku development ndozi ezigenzeyo oluvannyuma lwa transformation eyajjayo olw'ekigambo kya Katonda kye tubuulira. Ne barealize nga tebeetaaga kuba babbi bonna. Some people engaged into that ne batandika okukola emirimu gyabwe. Abalala bamalaya ne balokoka tubalina mu kkanisa bambayimba abalala badinkoni abalala bakadde sigamba nti bonna balokoka abamu nganda bamanyi timbulamu mpulunguse abamu bakyaliyo naye tulabye change mu Kisenyi bw'oba oyogera ku kibayita community transformation I am a witness I've seen one in Mengo Kisenyi era okkiriza abantu basobola okukyuka genda mu Kiganda zone ojja kukkiriza nti abantu bakyuka abantu bakyuka aba kati Kisenyi otambulamu n'ekiro luli wasobola ng'okikola nga nene sawa yokka ekutemyako omukono sawa busawa esawa mobile phone ng'ogikwata otya bange sawa ekutemyako omukono ate mobile phone ogikwata otya mu Kisenyi niwe bayira otambula oba kiroba misana era fa ndi batuba tubalabula ku butayimbwa tetubalabula Kisenyi tubaga ndi bw'omala okuvaano mu Kisenyi wo si wabi nnyo naye bwetukenajja nankumbi eyo Bera mwegendeza kubanga obutayimbwa buvugirayo nnyo. Nolwekyo ekyo Kisenyi akyuse. Linda ko tugenda okutandikira mu kitundu ekiddako. Ndine Pastor Musumba, Bishop David Kiganda, tuwaye tukyagenda maaso tuvaawo.